kitabu nikahi. Kitabu chogera kuyokuwasa. Omuli amateke mfoforo. Atenga abavubuka balina okugategeera ennyo agenda okuyingira obufumbo ng'ategedde ebyokukolayo. Kiba kirungi omwami n'agenda okuwasa omukyala ng'akimanyi nti omukyala bw'afuna olubuto aba sitaboni. Kubanga ebiseera ebisinga babeerawo talaka. Omukyala yamazeeko emirembe kumbe lubuto. Kiseera ky'anaakimanya nti kasita alufuna tabeera oke. Ajja kungoya ne kangume. Ebiseera ebisinga ebigambo bya talaka nze muta wallahi nze mpe divorce ngenda. Ogenda omubuuza nti mulimu olubuto lwa myezi esatu. Kati mwoyisi omuvubuka ng'omuzza ebbali ng'omugamba nti omukyala ono tombeera nnyo kulyanda. Ne bwakufuma nti olega ekitu ebyo tofaayo. Alina ebimutawaanya. Emikisa mitono nnyo okutula mu misango gy'abavubuka abato mu bufumbo nga madamu si muzito. Bagyemalire yeeka. Ebiseera ebisinga tugenda ogituulamu lw'ebiri, lw'ena. Waliwo lwe mutuulamu n'ogamba omuvubuka nti toddayo okutawanya mukyalo ono nga abulako nnaku ntono nnyo ateekewo bebi. Naye nga amuzunza amuzza muna amuzza eri amutwale wayima mu kitiibwa ekyekagundi amutute n'omugamba muleke oba akuvuma kuvuma naye muleke asooka aconcentratinge ku bebi we. Ebula nnaku. Mukazi we tumulaba akooye naye amulinyisa amadala amutwala mu ofisi ya sekagundi n'amugyayo n'amutwala mu ofisi ya sekagundi. Okutuula wano tutegeera ensonga ezo. N'okimanya nti omukyala aba muzito obwongo omutabukako. N'atandika okukola by'otugamba nti mukyala ono alina diguli. Mukyala ono ayambala hijabu. Kasita azitowa. Taba kyekimu. Oba odiringa n'abantu babiri. Oli ali munda alina ebibi ebirala nnyo. Mbo ekyo okulabirako baana bange. Otambula safaari mu motoka nga olimu omukyala wa lubuto n'agga njagala kasooli omwoki. Nemukeberakebera ku luguudo nga talabika. Nemukebera ku luguudo nga talabika nemungwako nemugula. N'alumako mulundi ogu n'aga anfunyira bubi n'amusuula emabega. Njagala bibumba. Nemubinoonya nemubigwako. Ogenda omala obbigula nti appetite yafudde nemubisuula emabega. Aga njagala keeki. Mugenda okutuuka gye mulaga ng'emmotoka dustbin ng'ebintu bijjudde emabega yogati ebyennyanja ebyennyanja bikalu naye ogenda otutuuka okkigula mbu appetite efudde eguma gumikiriza okutuuka gye mulaga okulingiza emabega omumotoka ng'obuuza bintu abiguze ddi byonna buli kimu yalumyeko byati yabirumye nako liri ekyo. Kati omuvubuka waba yayombye dda sente zange zolunabwonoonyi kyala kunzanyirako next time sitambula naawe. Kati wetusoma wano mu kitabo kino nga nabbi sallallahu alayhi wa sallama atunnyonnyola ensonga nnyingi nnyo nnyo okutandikira mu kwogereza kuwasa oleesa omugole waka bawasa batya mpaka inshaallahu taala katulabe hadithi gyetugenda okugulawo nayo olunaku olwaleero byamuneeyi taala. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي بردة بن أبي موسى عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نكاح إلا بولي. عن أبي بردة بن أبي موسى عن أبيه رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم la nikaha illa biwali. Hadithi elimu abantu babiri omutabe Abi Buruda ya Amir ibn Abi Buruda ibn Abi Musa oyutabe tiyalaba ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niyate tatawe an abihi ye tatawe sahaba tatawe Abu Musa al Ash'ari agobuzaale Abdullah ibn Qais abamanya twogedde mangi muyinza okuba musigadde ebbali. Sahaba ali mu hadithi aliwogu amanya ge Abdullah ibn Qais era amanyikiddwa nnyo jeno omu ku baduumizi
bamajiga nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ate omukuba umara abakulembeze bamatwali oyo abu Musa al-Ashari era yomukuba gwatu batumako e Yemen ogenda kula dawa kubanga fetu singa kumanya Muadh ibn Jabal nene abu Musa al-Ashari agobuzala Abdullah ibn Qais yamutumako ko msaidize Yemen. Yemen nsi nene izo nensi zimulewa ziyemenye izo zi Iraq nsi nkade nina biyazisangawo sallallahu alaihi wasallam bibuge yu hadhara maut Sanaa e capital city nina biyazisangawo Baghdad bibuga bikade nyo nina bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyazisangawo Chulaba Yudaya bayina okubikuba bayina bikuba bijewo tekayo entalo makumama omuntu nekubakuba nemwekuba nemwekuba biyuga bikadde nsinkadde ezo zolaba kakati ono mutabani woli Abu Burda ye mutabani yeti yalaba ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam taata we senior sahaba gwetwogeddeko yazaala omuvubuka ono kati omuvubuka akisoma ku kitaawe Abi Burda amanyage ya Amir bun Abi Burda Amir bun Abi Musa ate Abu Musa itatawe agobuzale Abdullah ibn Qais Abdullah ibn Qais nno temina kumisa ako maso kuba tugendi yali mukulembeze wa matwali Nabi sallallahu alaihi wasallam yafunanga ekitundu nakiwamba ngateka wa mirwe ebiragiro biva Madina nebijja bikusanga eno kutwala ebyokulembera ate yali muduumizi wa magye era mu babu ijtihad mu riwaya ziraga nti nabi yakuba ku kifuba oyo yali amutuma e Yaman Abu Musa al-Ashari radhiyallahu anhu yakuba ku kifuba yamugaa gyolaga bantu sibasiraamu ogenda kulamuza ki namugaa kitaba Allah fa in lam tajidu fiha utasanga muteeka jogera ku ekyo namuga nti sunnatu rasulillah nzira kwa hadisi za nabi sallallahu alaihi wasallam fa in lam tajidu fiha namu utasanga namuga nti ajitahid wala ahlu nja kwisa kunyikira nga siva ku bibiri Qur'an ne hadith nabi namukuba فضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم على صدره وقال الحمد لله الذي وفق رسول الله نمكبك كفوبا نغاني بزال الله تبارك وتعالى اتيبي سزا ومبكا ومبكا والله يجتوف يورغا سبانتو بسلا بيتاكو كويغا بيتاكو كوا تيمبولا bitago kwenna mulesa okusinzira kubiri waawo namagezi gaawe olite walu mkwano gwange omunyangamba ngenda Makka niyo mukadde yantumye ntasubiri ate nge ntasubiri tekkirizi babida yangaye nti kakutanda nove Makka nga tondete ntasubiri tulinya wano naye nange sina kugireeta nemugaagule ntasubiri ogireete ogiwa omukadde wallahi jamani sala kunza nyirako yubida ni mganti ye abitegedde wentegere iyo yeyoli naam ni jiguro jimu ye mujja mu busiramu muri paka ono omusomesa mpola olwa abana mugenda kunankani ani graduation party yamugamba omwana waffe yasomye kayimirire atubulire ku byasomye nayogerako eri abantu agane ha yino byennasomye munabitegeera mmwe abamuweredde bagamba abamuweredde n'abakuŋŋaanye bali mu kukakkanya ye tamanyi nti akakkanya bantu bambuuza wasomye ki bugulombo asomye gulombo oba eyo ekoosi ki kali kakati oyo Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu lwaki tulina okumanya abantu abo
abantu abujjo kumubamanya oyongera kukumanya oyongera kwa helm oyongera kumanya nti tulina kye tuzitowa wali abasajja ba Allah nga bazitowa era balina ebyafaayo naye mu hadithi eno nabi atugamba sallallahu alaihi wasallam la nikaha illa biwali tewali obufumo buyinza kubeera butuufu okujjako nga waliwo wali agaba omwana omuwala agaba omwana omuwala mu busiraamu afa ku saidi egi asaba ku saidi ya taata abava ebikojja tebagaba ensi yonna ne beggwayo naye nga bukojja ne bajjajja mwami ne bajja nekojja mwanje nekojja muwanga nekojja kato tebagaba kubaita wali agenda okugaba omwana omuwala ainava ku saidi ya taata gyebaita asaba abaana babrothers basisita ono basobola omugaba babrothers basisita ono basobola omugaba bebagatta nabo taata so si bagatta nabo maama kubanga lusi maama waffe azaalayo abaana abaleeyo mubasajja baki abalala si bekiri abo nabo babaliwa bakojja nabo bakojja nabo bakateeka eri tebajje definition y'ekigambo wali mu kuwasa beba balina oluganda kusaidia taata womukyala amakulu tutandikira ne taata yennyini ne bataata ate jajja waabeerawo jajja mwami oyo tagaba ne bagaba jajja mwami nga waali ate akulembezebwa kumpi ne taata ogaba muzukulu we ekimu ku byewuunyisa jajja azaala taata muzito nnyo kubanga ye taata omutuufu era mu bonnaawo yasinga okusanyuka okulaba ku mwana w'omwana we era kyabulaba okukola akiika y'omwana wo omuntu oyo nga gyalina otamuyita waakiri fenna tuleke oyite oyo fe tuleke tetuyitanga jajja w'omwana wo gwozadde bagenda musalira akiika bajjajja be weebali noyita abawalimu bonna ku kibuga ne baggwayo mikwano ne giggwayo emmoloka ne zikijula mu lujja ng'abantu abo tebaliiwo nze wenkitegerera mbawo obuvi kubanga manya totegera byokola akyasinga okuba n'essanyu ku mukolo ogwe bebali ababiri ate balese ebbali era bwe bagenda nakufaayo nnyo okumanya kati omwana waffe akolaki atandise okuyimirira atandise okwavula atandise fe tubijjukira ebyo kasi tumala okukwata ku wali nga tugenda ati nabalala ba bubaasa agaba tekazitoye bulungi ogwo nagwo musango naye olisi wakabaasa oli musaayibwe kati aliwali beebo abalina oluganda ku saidi ya taata ku mwana n'omuwala nga jjajja mwami nga taata na bonna bali mu layini eyo jjajja mwami naye bajjajja bonna abalala baganda bajjajja ne taata ne babrothers ne bataata bonna bali mu layini eyo newajja ne babrothers b'omwana n'omuwala bonna abo bamugaba okujjako nga muto akalinzi akali emyaka 9-10 tikagaba agaba ateekeddwa okuba amanye ebyomukwano so si myaka 8-9 ngaoye muko nedda otakkirizibwa mpozi mu bino ebyaffe ebyekiganda bamuwa enkoko ebyo mukoko ate enkoko ne bamuwa enkoko n'ekiyonjo n'agenda naye mateeka ga shariya agaba ateekeddwa okuba nga ategeera ebyomukwano era nga ne bano bye baliko ono abitegeera nti kati ono atutte ono nofuse mukyala weono so sibiri ebyaffe ebyomu buganda nti omulenzi wajjajja abeera mwami kati ate abanywa enjaga anti wagenda ndi mwami bagenda ogenda ku mawulire nti ate jjajja we tiyamukubya ekigo bamubuuza lwaki nti ate bujjampita mwami wano awulidde kati bannange la nikaha
obufumu tebugenda kubeera butuufu n'olunaku n'olumu. Eyo la'u etegeeza la tasihu nikah. Tekitegeeza nti tebasobola kukola bufumbo, tebasobola kuwoowa. Okuwoowa kusobola okubeerawo, naye kyategeeza wano okuwoowa tekusobola kuba kutuufu okuggyako nga tulina wali. Wali y'oyo alina oluganda yeyagenda okutukwasa omukyala. Tunoonye kituufu abaana abawala oluusi yava Rwanda, abantu tebali wano, oba oluusi bali Bulaaya, abantu bali eno. Kati emirembe gino empuliziganya weziri, empuliziganya weziri. Wekiba nga waliwo abali e Bulaaya nga waliwo n'abali kuno, bali babana obuyinza abali wano bagaba. Wekigaana nga tugenda ku online, naye online tugituukako ddi nga kimaze kulemwa? Naye singa taata ali Bulaaya ate balala we bali wano, bano babawo obuyinza ne bagaba. Oba ayinawo batabani be wana bakuze awa bano obuyinza. Kasiba babo ngendo nga mpanvu nga zetagisa akasente akawerako nga zirimu okukaluubiriza. Twalaba nti ekifo ewaweebwa omukyala, omukyala talinawo mulimu ye kennyini, okujjako nga yagadde okujja n'abeerawaawo n'awuliriza naye talinawo mulimu. Byonna bye tugenda okukola tebimukwatako. Kasi yatulaga nti musiimu era aliredde ogera n'omwami we. Oba waali oba taliiwo tekina buzibu. Omukyala ekifo tugenda okuwowera. Ekyokubiri, minimum y'abantu abasajja balina okubaawo balina kuba bataano. Bwe bakkanga wansi waawo lindako okuwoowa temuwera. Maximum tewali buzibu naye mugenda mu 5,000. Naye minimum we tugenda okuwoowera babataano asooka gwe tugabira. Gwe tugabira omwana omuwala kubanga alina by'agenda okwatula. Owookubiri agaba gwe tugenda nti aliwaliyo. Owookusatu ye sheikh agenda okukulembera emikolo alungamya kubanga ffe tubimanyi tujja bikyamya. Olina okuba nga waliwo sheikh. Ekyewuunyisa ayinza okuba nga agenda okuwa naye sheikh kennyini nga yawasa era wabeerewo omulala ate so si nti kati ate nze kennyini kanneewowese nedda. Abo bameka? Gwe tugabira ye muko agaba akulembedde emikolo n'abajulizi babiri shahidain wa fi baadhi riwaya adilain. Ekyewunyisa babajulizi bo batunula butunuzi be bati ne bawuliriza tebogera kuwulira nti ayatudde bulungi. Ate si kulondalonda bulonzi lonza bajulizi, bateekeddwa okuba nga adilayini bannaddiini. Abajulizi babiri abeesigwa abajjumbize eri eddiini sala, abajjumbize eri omuzikiti. Naye abo bonna abataano be twogera tekuliiko kifo kya mukyala. Kabesenga badde maama w'omugole bonna balina kuba baami, bonna balina kubeera baami. Lwaki obusiraamu bujja abakyala mu mirimu gino? Abakyala bangu nnyo bakoraputinga. Abakyala be bamu ku bantu abangu b'okoraputinga obwongo n'omukozesa by'oyagala. Mukwano gwange omu yangamba yewe omutrafiki wamuyimiriza nga mukyala tategana kujjayo pamiti, amugaba bigambo bya mukwano ng'oli amuvaako. Kati nemubuuza omutandika otya ti awo oli beautiful, kyokka kyokka ekyo olikimugamba byadde agenda okubuuza aba bivuddeko. Kyola bwa obusiraamu bumugira dda mu mirimu egiri siriyasi, si kulwa ngu omukoraputinga ebyo webiti ebigambo ng'ebyo. Oli beautiful kati driving permit mali najikusaba naye kati kumbe nagenda kumenya mitango akubye ekitaala talina pamiti maloka kuli mipiira naye yamugambye dde ekigambo kimaze omukoraputinga ekiki. Obusiraamu tulaba bajja mu mirimu ng'egyo kubanga bangu bakulimbalimba. Fa inna qulubuhunna sari'atul mailani,
emitima gyabwe mu kuseerera zibanga tiles kwebayiye amazzi nga kuliko sabbuuni. Tiles muzimanyi kati gwewaka amazzi oseeko ne sabbuuni odigidira awo n'otubuulira ojja kutunyumiza kakati emitima gyabwe egityo okuseerera mujangu wa nnyo Allah nabajja mu mirimu gino kubanga okukola nika sikusaaga programu nene bantu bagenda kuyingira programu ya buwangaazi omwana oyo omuwala gyalaga tamanyi myaka gyagenda kumalayo nawe omulenzi okimi omuwala oyo tumanyi ogenda kumalayo emyaka emeka asatu ebiri mwezi gumu tumanyi Allah yamanyi kati kyovalaba mu programu y'okuwoowa abo abantu abataano abaami baweranga bataano olwongokati oyinza okutunayo ne kubakyala kati bwoba oyagadde okuteekawo bakyala nibba abaami balina kubeera bameka bataano ye minimum y'abantu ababeera mu kifo olwaleero olwokuba tulina online omu ayinza okuba ali ku online ngaali eri naye tumulaba ku vidiyo abajuzi bokutaano kubanga oluusi tugende netuwoowa nga ate omwami yaali eri ekireetera okuwa kwa online singa kiba nga emirimu tegisobozesa mwami kudda kati nga tulina bannaffe bali eyo mu europe bali mu america talina bitambuliiso nga bwakuma weno taddayo bwasalira bwati taliddayo eri naye nga ate yagala mukyala ali eno kisobomuprocessing empapula n'agenda eri tubabaowa namutwala abamu babeera eri ngaebitambula birina ebijja wano nyo oluusi ngaadduka politics waddira wano ate nabyo bizibu akyasobola kudda eno ngaatumuwowa n'omukyala we ng'agenda eri abamu abali mu nsi endala ekibalemesa oluusi ate abamu sente ngaebitambulisa birina buli kimu naye nga sente nyingi naga tiatenze okujja ate tukomeo nga tuli babiri kanziweereza oyo ajjibwa omu eno tubabwowana muweerezaabannange abaana abamu tubasomeseeko yarabi ofunkula nga osomesa ku baana bo waliwo incident gye nalaba omwana omuwala twamuwoowa nitumusa ku nnyonyi naye nga ennyonyi erina stop overs wakati awo omuntu yakisobola okutambula ku nnyonyi nga mupya tasaana kubana nti ate bajja kugaako ejindi akonekitinge ku nnyonyi endala batawaana naabula mukubo nalimu okukonekitinga kunyonyeddako natubulako okumala kumpyukisa isatu titutumuwuliza paka yafuna muzira kisa namuzza kwemukomyawo ekanadda akasajja bambi obusente bwakunoonya bunoonya nekaddamu nekanonya obulala nitumuteeka ku ndala era nembaga ndi mufu okulaba mufuna enyonyi nga egenda dairekiti nti kale era bamuteekaku eyimirira era o era naabulira awo era nebamuzza nfuka kyeyakola yafuna mulala yafunamu mulala ye nagenda natuuka ne ngaa nti allah alina obuyinza bannanye omulala gwe yafuna ne batubawowa ye yatuukirawo okwolwo olwennyini ate era nga yina stobova nga yagenda bwajja kugwako egindi bakati afunekitinge kunyonya endala emwongere naye omulala namugaa nti obuuza kubali abambadde engoye za poliisi nti ngenda gindi kigambo eki tingenda mu nsi bagiyita gindi ajaga nti ajangu kugendewa kagambo kamu sina luzungu lungi naye obanga oli mu nsi ebira lufalansa nga tumanyimu naeki weyogera linnya lya nsi gyolaga sirika ate nno nga babaako abaagala okuyamba babeera bali abo olusi akubuuza n'okubuuza nkuyambe muki naye bambi mukazi wattu abaana sala tusaasire abaana baffe yarabbi kyolaba okutambula kikulu okutambula kikulu nnyo era kikubirizibwa nnyo ne allah kitukubiriza nti fasiiru fi l ard eyo ensi yomu gitambule kubanga obwongo buvaako enfuufu era bubikkuka mutwatambudde tambuddeko tomala gamunyigira mu ttooke ate mu bikwatagane neeno yirimu atanatambulako waliwo walina okusirikira tena kwogera irimu ene yaffe ya quran ne hadith tewaliyo omumanyi n'omu gwe barankinga nti alimun mumanyi
okujako nga yatambula ensi, okujako Imamu Malik bun Anas oye Madina, yeye kaina rank eyokuba nti mumanyi nga teyatambula. Ate lwaki ye lwaki bagimuwa? Anti abamanyi bajjanga okukola hijja nabasinkana, nafuna kubamanya bava e Misiri, abava e Lebanon, abava e Iraq, abava e Yaman. Abasigadde bonna ba Ibn Taymiya, aba Imamu Ahmad, aba Bukhari. Bukhari ava Uzbekistan eri mu Russia, natambula abawarabu bonna bonna, Makka, Madina, Iraq, Bulwam, Basra, Baghdad. Tulifena omumanyi wa irimu aina okubeta okutambula ennyo ku lwaki kimwongera okugaziwa mu elimu, kimwongera okubanga abaka eneyisi endala zaalaba namanya nti nekino nekino gyekiri. Twalina Sheikh Kitirumu atuli mu nnyonyi ng'omusana gwaka, ne batugamba musibye enkuba tugenda kukka wansi, tugenda okukka wansi nga kiro nnyo, kyokka nga tubira waggulu enjuba ekolaki, tubuuza zirisanga nti ziri saawa satu zakiro, saawa yaffe esoma birala, niwaggulu itubadde waddiyo birala, tetunasala magaribi, tetunasala aswidi, tetunasala magaribi neisha, kyokka ti saawa satu zakiro, magaribi neisha baazimaze dda. Kati atambulanga kaaga nti obuyudaikiro tebiriiyo. Tulifena otambula n'otuuka gy'olaze niweebuza eswala endala ziraziibwa, nakumye ku subuhi ate bano baŋŋa nti kati swala tuli ishai naye endala ziraziibwa, kumbe isha gye basadde bali mabegawo ggwe gwe basaddeko nesubuhi bali mu maaso. Otambula okulabi gwe subuhi gye wasadde nam obali mu maaso bwe tonagituukako, kati neweebuuza ziri ezibadde eka ewaffe nzikime oba nninde z'abana, kubanga ti gwe zikuyiseeko gy'ova. Okutambula kikulu, kiyambako n'obwongo. Nyo mwana bamuzaalira Kaleerwe, asomedde Kaleerwe, akulidde Kaleerwe, kwakolera kwafumbiddwa kwawasiriza, yamanyi ebiri awo byokka bye bituufu. Omuntu nga tatambulangako alwana mangu, ayomba mangu, anyiiga mangu. Eyatambulako alwawo akwategerekese, kasita otambulako olwawo okuyomba. Omuntu atambuddeko mu nsi z'abalina avugayo motoka takuba kitaala, wano waffe abatakisi byonna babikuba okuva ku makya mpaka kawungeezi. Naye kasita otambulako ne bw'oba nga oliwo wekka ne kikusiba oyimirira mpaka wekinaakuta, obwongo buggulira buti nomanya nti nekino kisoboka nekiri. Ne bw'osanga owa takisi nga giyise mu kkubo ng'atikka, oggalawo buggazi ndabiramu n'osirika, bw'anaamala tugende. Atatambulangako avuddeyo amusise esise bayombye baagala kumukwekuba, ekkubo liryo, ekkubo liryo. Yatambula kutasobola kukikola ekyo, asigala mmuloka n'asirika. Lwaki ne stressing? Era labanga kuwadde kasente abaana bakezi obatambuza, obwongo bukole ki? Damu hadith. Abi Buruda tugambye nti Amir ibn Abi Musa tabe teyalaba ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wabula taata we sahaba. Naam. An abihi oye sahaba taata we bamitanga Abdullah ibn Qais, amanyaga agobuzaali naye agamanyikwa Abu Musa al Ashari, mudumizi ate nga amiri wa bitundu. Naam. Qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la nikaha illa bi waliyyin. Ebigambo bya nabbi sallallahu alayhi wa sallam bwe bityo bibeera. Mulimu ebigambo bibiri mu hadith, tutuli dakiika 20 kumpi, kubanga yatugamba sallallahu alayhi wa sallam utitu jawamia al kalimi, utitu jawamia al kalimi, nawe waraibulali mu mutwe library namba fe gyetumanyi walinga eryawo kizimbe ekiramba ekyamuli mu mutwe sallallahu alaihi wasallam.
akola kyayagala asobola okwogera ebigambo bibiri ngaobira namya wetaga pages 15 naye ngaebyo ebibiri ate biwadde amakulu sallallahu alaihi wasallam. Naam. وعن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيما امرأة نكحت بغير إذن وليها فنكاحها باطل فإن دخل بها ولو حديثي عليك جوت علينا لا نكاح إلا بولي وشاهدين ogina mukitabo kyeddako awo kirahika nuska eyo bagibuuka tayinza kugendaku eyo nga talese shahidain adline togirina munuskayo anaina nuska anaina coping adiseyo mweri ogirina mwasome mbadde newunyiza nnyo okubanga adiseyo yeddako awo na kyobulaba ebitabo byonna nga si Quran al Karim yakwegendereza nnyo kubanga oluusi bisuula empeerezi zonna nga si za Quran al Karim tozeesiganga 10 ku 10 ensengeka y'ekitabo kyonna nga si ya Quran al Karim togyesiganga 10 ku 10 mpaka ng'ogenze maaso ga sheikh omumanyi wa irimu nibwe ziba mpeerezi nibwe ziba ki ezibampeerezi osobola okusoma nga kwolwo kompyuta yakola ensobi kubanga ebitabo ebirala byonna nga si Quran tebabiwa nnyo obudde ku byekebejja ne bafulumya kakyola tulina okuddayo mu bamanyi nojira ddala ku manyi yennyini kubanga yo omumanyi bwosuula akuwulira kubanga aba hafiz aba akwata Quran akwata hadith amanya nti ekyo nga bwesima esibwe kiri kati nasomako hadithi mu kitabo ngaega nti wakana yanha an qila waqala naye nga wali yateekawo wakana yanha an qala waqala yakoli naye nga kyekiriwo bwenakisoma sheikh naga nti tekisoma bwe kityo nemuleetera ekitabo nanga ino nsobi najayo ekalamu natereezaawo najjayo nusuka endala nandaga kila waqala tuli fena nabira batulabu lilmu abakwata kukwata yo Quran tena buzibu ne hadith. Naam. warawa limam ahmad an lhasani an imran bn husaini marfuan la nikaha illa biwaliyin washahidaini imamu ahmad bun hambal ava mu iraq bamuzala mwaka 1964 hijiriya imamu baimamu ba umeno musajja mu iraq eyo atuwulira hadithi endala eva ku hasan bun basari gwategeeza geva ku imran bun husein radiallahu anhu yo ngerimu nti la nikaha illa biwali washahidain obulago bwange bulimu ekifuba obulago bwange si bulungi bulimu ekifuba hadithi nerese washahidaini n'abajulizi bameka amakulu obumu ku bukakkulizo banani twalaba kyebayita akakwakkulizo akakkulizo kaba kanene kasinga n'empagi buli wowulya nti eno sharupu kakwakkulizo manya eyo ensonga nene nnyo esinga n'empagi tuli fena katulabe musala wuzu kakwakkulizo ate alfatiha mpagi byawukanirawa akakkulizo tekava mu ibaada era wuzu wekugwerako tugaa nti va musala niye ate empagi eva mu ibaada alfatiha yokka gye tusoma yokka musala otuuka n'ogera ne ku birala sibe guli egyo bayita empagi empagi erabika nevaawo nerabika nevaawo akakwakkulizo kati bagamba nti kano kakwakkulizo ku nsonga eyo manya wekaviirawo ibada nfu
kati akakwakuliza akasooka omuntu agenda okugaba omukyala akakwakuliza otalina tusobola kukulanika nga taliiwo agaba n'abajulizi babiri kakwakuliza n'abajulizi bameka era singa tuba tuli wakati mu kugaba bwetu titata agaba ate nayimuka n'agenda tugenda maaso singa tube tugaba bwetu abajulizi ne bayimuka ne bagenda tugenda maaso kubanga obwo bukwakulizo bulina okubaawo kwetandika okuwoowa mpaka tukola ki enjawulo wakati wakakwakulizo n'empagi mugirabye akakwakulizo tekava ku ibaada bwe kagiviirako weefiira ate ye empagi etambula nebakuwa etukumya definite oyongerayo naye ibaada eyo yennyini kati abajulizi ababiri ng'ate bannaddiini si kulondalonda gwe jangu obeere mujulizi ne gundi nedda then agenda okukulemberamu okwowesa abaana omumanyi ono sheekhu waffe gwe tulonze tulondalonda bulonzilonzi kubanga sheekhu ono gwe tulonda okukulemberamu okwowesa okuwa abaana baffe yagenda okubeera immediate supervisor waabwe so si kuwoowa n'oleka awo bano baana bato bakayingira mu field beetaaga omuntu agenda obabudaabuda tuli fenna kubanga abamu tebamanyi ajja kufuna ebimutawaanya akubira ekitawa bimugambe nga binene ali mukumwemula nga tebisaaniiyo byansa mwana omuwala ajja kukuba agambe nyina wasanawo omuntu nga wawakati awo ngaye ajja bayamba nti ae byetobigamba muzeeyi soka olindemu bino tubihandolingire wano kati bino bigendeeka entunira shariya yo bwetu bwetunulira ensonga nayeffe yekasitakwata ekuminetatutera kuwowera kumineeta abamaanyi mube bawera 25 kasitaziteeka mu nsawo nezigenda mufukooni bas mudde bimulabako webuuzani yabawowa seeka twamusangawo bawaawa naffe tumujukira bulungi bino ensonga yazitegeddeko tetumumanyinamumanya agenda okuwoowa abantu basinkaneko before obabuuliremu program gye bagenda okuyingirira challenges ezirimu bazivunyuse batya bwe tujja kusobola baleke bage munonyi omulala naye tuba tulinga wano kumuzikiti nga bayingira saka jangu oba n'abaana mbawowambamanyi ngenda kuddamu basangawo batabaganya tuli fena دم حديث روى الإمام أحمد عن الحسن عن عمران بن حسين مرفوعا لا نكاح إلا بولي وشاهدين بارك الله فيكم وجزاكم الله خير أكد أسجد أجن بيبوز إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته About those who are meant to give out their return. In case her father is a non-Muslim and in the clan lineage there is no Muslim, what is the procedure? It may be difficult. Kubanga mu clan hiyo nati muli mu Islam no. Ino si Italy. Tata si Muislamu. Tunulira bajjajja. Tuna ne bataata be baganda ba taata oyo yennyini. Tuli fenna? Tutunulira mu families so si nyumba yokka yammwe ojja ssangayo nga gye bali kizibu nnyo wano waffe ogamba nti bonna si basiraamu era nga bwe kiri nti kizibu ogamba nti bonna basiraamu bwe tunulira wammwe gy'ova temuli mixity fenna bwe tuli fenna bwe tuli tetunaa kufuna mukisa kubeera nga Saudi Arabia nti bajjajjawo bonna 5-10 baali basiraamu tetuna gufuna ogwo era kitunaatera neguli ogutaliga nti bonna bonna ate tebaali basiraamu naye mubaamu then bwe kiba kiganye tugenda giraba mu maaso hadithi nti fasultan waliyu mala waliya la fasultan waliyu mala waliya la hadithi ejja mumaaso wiiki ejja inshaallah bwe tuba tetufunye qadi akulembera kitundu ekyo yaba agenda okugaba oyo atalina mugaba naye tujja kinyonyola fe kye twawuza mbu imaamu yamugaba si imaamu
qadi, si imam. Wabula abani, wano wafi tumita district qadi. Kubanga ba imamu baba banji, ni wali mkulidu wali watunde nga, tuwafuna wakarumu, wekati ni wateka wii imamu wabini basahara. Yone yagaba. Katulali ilo, wafuka wafatekede nyo, okusinga fwe tuwakulida edda. Edda mizikiti jaba nga mizikiti joka, watalite waba. Nika tibuduo chama, wali wakafwe basahara. Baina imamu wa, baina imamu wa. Kata hubo naba imamu, wali wakanti imamu mkulidu wali ya gaba mwala wafu. Sultan aino buyinza obungi nga iqab abachikide ofisi ya mufti mu kitundu ekyo yabajja okuyingira mu nsonga ezo agabe omwana oyo omuwala atalina mugaba ne hadithi jamaaso wishaja inshallah naam imam twefumbisa katatuli basira naye alhamdulillah twasiamuka kazi kya okuwo wanga tewali wali. Anti echo. Abantu webasiramuka omwami n'omukyala. Nitubasanga nga edini gye bali basoma tebafuna bufumbo bwa mateeka ga ddiini eyo tubaddamu. Era bagenda wa sulupan. Bajja genda wa sulupan. Ne bwe tukisanga nga babasiba empeta mu chaachi tetubaddamu. Akakekamu ku bintu ebyewunyisa kisubaddamu kubanga eddiini gye baalimu bufumbo bwali butukuvu kati bajja eno eraba butukuvu singa tukizuula nga baagenda ova mu kyaki nga bali babagatta kubanga ebigendererwa bye bimu waliwo abajulizi abazadde baali basimu ne bagaba omwana waabwe omukulembeze w'eddiini n'abikulemberamu siwe bibeera n'omutwalo ne baguleeta wadde kiba kita kya mwenge nebo tibatula kita iri mu sinzizo tibakitwala yo ekita kikomeno mu culture siwe guli ekita tekigenda mu kyaki kikomeno mu culture ha nebo kitwala yo otuwulira embaga kati okakkana nga byebimu era kyekimu nena kati nabbi sallallahu alayhi wa sallama ne bakadde be amina ne budala tebaali basiraamu babagattira mu ddiini gye baali basoma ey'amasanamu era obufumu bwali butukuvu tuli fenna babagattira mu ddiini yaabwe ey'okusinza ebibumbe gye baalimu era tebamwenda bwenzi ne batuzaalira emunyeenye sallallahu alaihi wasallam tuyinza kugamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallam baali bazanyira mu kinaabiro nedda bufumbo bwa halaali mu ddiini mwe baali kati ye yonna yonna vaayo ye nabbi sallallahu alaihi wasallam nga wasaadiya ani yabawo nga niyeeta nabbi soma kubanga ye muwasa ali 25 yafuuka nabbi nga ali 40 we yawasiza yeeta nakufuuka nabbi mvubuka ali awaza kula byakusuubula eddiini zaabwe ze baali bakkirizamu bye babawoberamu ezaali zimanyikiddwa kati ogamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yatwala mukyala adija mu bufumbo bwa haramu nedda tuli fenna naye singa bamala okutula shahada bombi abafumbo ne batugamba nti aa ziyansanga ku sitwiti naŋŋana tugende ekangira mufumbira awo tuddamu ne tubawoowa era qadi alina okukola enteekateeka awoowa abaana abo naam wallahu alam atalafudhu sika kwakkulizo naye yustahabu kigwana okwatuza okkiriza okuwoowa ne muwala wange hafisa nabulime kulamahale g'omuwadde miliyoni 3 mubuliwo nzikiriza okumpoowa ne muwala wo hafisa nabulime kulamahale g'omuwadde miliyoni 3 mubuliwo tulifenna oba obutabimalaayo okkiriza nzikiriza oba amahale miliyoni 3 emu n'ekitundu mu buliwo emu n'ekitundu mu bbanja oba amahale miliyoni 3 mu bbanja
tukyatula abajulizi bano nebakiwulira wabula mukuwoowa tugyemu omuzindaalo kubanga olusi twazina abantu batudde paka eri awo waveewo omuzindaalo awo bana baliwo bajja kumala bali balengere bulengezi omuzindaalo guveewo awo nibayita omuzindo nebaguwa ono nebaguba noono bati yokuba paka eri abantu abazze ku mukolo bonna kiwoza nti banno wali baze okusunga mukazi mukadde amuguze sente nyingi binadamu tomumanyi bwatayogera ekyo omwana twamusedde omwana oyo n'omuwala ne bamuba obusente ateekeddwa okubaako kyayogera ekimu ku ebyo yaima omwana affe amutwalidde sente entono oba bamumusedde ate nga mukadde binadamu tomumanyi bodde eno nga dde eno bamwyita kasobeza tatambula nakigenda mu maaso era weosaasirira bakulembeze gyamaanyi bwemukolera kino ngaakutunuza ena ati kate no bwakutunuzayo nowokola eno nga dde eri yoyo binadamu bwato weyakula kati tubajjemu omuzindaalo bannaffe abo abamu wadde bazze abamaze kusunga era bazze kukwabya nakutunulira bubi nga bwolaba bannaffe abamu tebakimanyi nti bwolabanga kamera eyo ngaekutunuddemu baba kwagalako ekintu eki mistake buli wakutunuzangamu kamera akunoonyako mistake yokka talina byayetagakugwe ebituufu abyagaza ki tebikola mawulire oba akutunuzaamu kamera wa mawulire oba wa sports oba wa politics oba wa ddiini era kyolaba ebiba biseeredde mu bamasheekhe byo bitambula mangu sheekhe oluusi nga yaseeredde obanga tetumutegedde ffe ebyo bitambula mangu naye ebituufu obijjawa okugjako batalaabu leelimu babinoonya ne babifuna naye ffe abagala ebyonoonesa olukalaba kadakiika bbiri bwe kati nga tukambalira so kugenda owulira omusomo mulamba kubanga baba kamera ekimukolera mistake era ku kayige onnamawulire tajja nga nakutunuzaamu ki kamera n'ategako mu muzindaalo ogamba ki ku nsonga za okkiriza omugaa nti sirina kyeŋŋamba ekyo kimala mu ethics ez'amawulire nagasoma nti sirina kyenjogera ku nsonga eyo taddayo talina kunyega talina kufoosinga kujja mu bigambo naye kasi totandika okwererejja ogenda kuseerera jukira nti fe ennimi ezaffe ezimu engwira tetwazikaza katolegera mbu yayogedde oluzungu olw'ebitege awo kebasalamu ngaoyogera olwabitege oyinzira okuba niwayogedde bulungi naye kano akagize kano kebasalamu kokka era kolengera ku social media ku zi tivi wa kubanga baba kamera gwe mulimu gwabwe koseerera kekakola naye nkubiriza abakwata emisomo omwali mu muntu waba aseeredde tusobola okukreditingamu kubanga we si malayika si nabbi wa allah ate fe ate kyetukola ketusaasaanya kebasooka nga tonnava nawano mudalasa kaba kanzedde okutambula emitimbagano gyonna mwana yakasiseemuddawo ati n'obuuza oyo abuleza busiraamu baabulwanyisa akaseerera kasalamu it is okay it is allowed era kizaamu amaanyi era tukisemba era ekyo ekigambo kyogerwa omwami oyo nga kiva ku ntoo ya mutima gwe ekisooka basiimye services kubanga abamu bagenda okuweza ne wiiki nga laba amahale ge gafiira bwereere niyo na after some time ayagana kwongera ku mahale kitegeeza services zibadde ennungi mwongere tewali buzibu hatta newali wennyini omukyala ayinza okukutya oba nakusaba mahale nga tamanyi inka kubanga mahale gatambulira ku income amahale omwana omuwala waba asaba omwami amahale galina okuba mu weiti y'omwami oyo so si kumusaba gyetasobola kukwata naye oluusi omwami ayinza okusaba omukyala ayinza okusaba mahale nga tamanyi weyitiyo nti nnene okusinga awo
osobola okuleeta notripolinga esere miliyoni ttaano leeta 15 tekina buzibu ziyadatul khair ala lkhair oyongedde bulungi ku bulungi era nakyo kimuzaamu amaanyi mukufumbo bwammwe temusaba kintu bwekiti naleeta bwekiti naye omwana omuwala ngaonosaba mahale fubanga okulaba nga toyisa mukono gwa munowe gwegukoma kubanga ate owa okaluubya nomukaluubiriza nomusuula mumabanja mugenda okutandika obufumbo ngaoledde muli mumabanja gaki gamahale kyokka ate nebitatambula bulungi naye ono kyayogedde kiraga nti omwanafe omuwala abadde akyako bwe battimu ya mupiira agikubidde amagoolo ne balabanga ze bamugula zaali ntono bagula bagongereyo ku sente kubanga agiagaze nam If I am fasting, a beautiful lady comes into my face. Is it possible for me to talk with her lovely words? Toina obibuzo birimu irimu. Olundayo bibuzo. Ebibuzo bijjudde drama byolundayo yoka. Ebikwatagana ku nika. Kakati oba wasiibye oba tewasiibye toyogera na mukyala mveko okujja kalina programu ngaenonya mukyala wakuwoowa oyo yakkirizibwa tomanya ayinza okubanga yoyo alla gwagenda okutera mu baraka oba wasiibye oba tewasiibye oba ali beautiful nnyo oba tali mveko tambula makubo go bwoba oyagala okukuuma eddiini yo ekyo kimu ekyokubiri buli mwami yenna ayagala okukumba ku mirembe gy'ensi eno abantu abo bagenda empola togenda kukuma ku mirembe togenda kukomba ku mirembe ekibonyabonyaffe abasajja kusumulula kifuba ku bantu abo nolaba ono nolaba ono kubanga jjukira buli wiiki olaba buli wiiki olaba ekivaamu tosigaza mirembe era kamba buliyo baana bange waliwo abaami ngaatuka ku mukolo bwati nga buli mukyala atudde awo bamanyiganye naddukawo n'agenda tayinza kubona mirembe nga buli gwakubako eriiso olit egyo mirembe egyo ye aba akyalina ekitiibwa era kyola adduka buddusi ku mukolo ane hajigundi abadde wano hajigundi abadde wano ngadduse mirembe gimuweddeku ogena otuuka mu gino emyaka egyaffe gino nga nogula akakanzu akapya tosobola anti ono nakaana oli alina bubiri oli alina busatu oli oli kyate omukono ngukole ntya allah yegukuteekamu nga mungi alaba obugumiikiriza bwo so si kulaba bwogukozesa ayagala kulaba bugumiikiriza bwolina eri omukwano ogwo omungi tulina nemikwano omulala mu bintu bingi tulina omukwano eri sente naye tuzirina banga toziyitaku buli kanaku oyita ku supamaketi ngaozirengera ziri awo bazibala ku mafuta nga bazitaddeawo bweziti naye nazo tuzaagala naye era tuziyitaku kubanga si zaffe netugumikiriza nogenda n'ebiri ebyo allah gyakuwadde noddayo eka nakyo abaana ab'obulenzi nze mbakuutira ekigambo kimu wakati w'emyaka 20 mpaka myaka 40 ekigere kibire nnyo ku bureeki ku baana b'obuwala omuliro tekayo katono bureeki kuba okumbira oti onoogena okuyingiranamu ebiri ojja kunnoonya ompa ekirabo ngaeyo n'emirembe egitagambika ate nga nyakunoonya si kya buvunanyizibwa waliwo omwana nga ali Masaka waliwo omulala ali Mitiana waliwo ababiri abali ejjinja waliwo abali Aruwa olit ngaomanya nti kati omama we yali mulugwala kati ate bwe batengana yagenda nabe Aruwa owejjinja nti oyo yali mukyala Musoga bagira bati nagenda nakola akaduuka ebusoga nagenda nezaddeli n'obonyabonya abantu bomukyalo nga waliyo omukolo okukuŋŋaanya abaana bo abaana bajjamirumu abayise nze nayiseeko bejjinja bemmanyi ab'e Masaka sigundi gambe yibula yatera okumanya abaana
okukuŋŋaanya famire yo nga lutalo wamanzi tuli fenna nenno nga akatubonyabonya dakiika meka ayi Allah yawukana obudakiika bwe buti bwe bubonyabonya eduniya esente n'omukwano kati abasajja bali wano mwekalitumu basse abantu babamalawo naye nga bwotunira abalwana bajeno tekyalina kizibu nnyo okubombi okuddayo okwangala emyaka basajja bakulu basajja bakulu tekyalinawo myaka mingi ku nsi naye abo abantu bafa bafe banvire ku ntebe yange bantu bakunkumuka oliti naye tebetunulamugga nti kati zenkyalina myaka emeka ate abato we bafa kubanga entalo bwe zitandika abato be bazigendamu abakulu ne batuula buliomu aweereza jeerye rijje kubanga liba mu bavubuka baki noyina aweereza abantu omu nemwekubeyo ne mufa babazayi nga batudde weetawo kaseera katono sukaali yamussa ate ebigambo bitwe bifaanana budakiika buki wava munaari min mustashgari nsarat omuwara bwagamba nti akati k'ekibiriiti kamala ofa kitola ennene naye nga akati k'ekibiriiti kaki katini niye okakonako bwoti fakitola ennene yonna neggwawo yali ategeeza bwenzi butwala akaseera kaki katono nnyo naye ebivaamu weokumanya okwerera omwana okumugja ku nasale mpaka univesity nga bwenzi zonna zonnawo nga result zazita eddakika zewayenda nakusebeza kindaga teni bagenda kumutikira gawuni kati nayingira p1 kati maze pc nayingira sinya 1 budakiika bubiri busatu bwekyaliko ade bagenda mutikira bakuyise ku mukolo obudakiika bumeka bubiri busatu nam ekibuzo ekisembayo imam kola mu restaurant naye nkozesa ebirungo ebyaggwako naye ate tebirina olabe ku bantu mbeera namulwa ntya ekyo kiri haramu era tekikkirizibwa era abantu abo ku kiyamba bagenda kukubanja okukozesa ebirungo nga deeti eraga nti biri expired kiri haramu era olyaza amaanya ekituufu kiri nti abakola ebirungo bino expired date bagiteekako naye nga bagitaddemu ka space tebakuliku ennyini bayinza okuba nga bateekako ngebula ennaku ebimu byawukana yinza okwebula wiiki namba kiggweko bwe ne bateeka wano abamu olusina myaka olwo ebiwangala emyaka naye ekyo nga bwelaba emotoka nga ekulaze nti amafuta gakoze ki esobola okuddamu netambula kilomitas ezigenda 15 wadde emyusiza naye tekigeza nti oli seefu si bweguli abavuzi b'emotoka kasiteetaka ettaala y'amafuta eyaka toddamu kwesiga motoka egyo ewoninga emala naye ekyewunyisa ettaala y'amafuta eyaka nga mukyali mu liitaazi 5 endala esobola okutambula kilomitas 15 naddala mu nsi ezirina enguudo ennungi nga temulijjamu era ekyo bakikolera ensonga laki bakikola bwe batyo okuwamu kagaabu tiwoninzaize woninga eyo bwejja tutandika okutunulatunula ewali amafuta kanne n'abakola ebyo ebitu ebiri naye tokkizibwa kuddayo kukozesa bintu ebyo ng'ate edeeti eweddeko onoosiima otya okuwa eddagala nga liweddeko onoolimira ggwe era n'oba musanyufu lwaki banno baliisa ebyo lwaki banno baliisa ebyo wabula kuno okulabula ebyokulya n'ebyokunywa byetugula ebiri pact kakasa nti biri halal certified okuba tekuliko badge oba mark eraga nti Uganda Halal Bureau yabyekebejja otambulira mu kabenje kakasa nti ebyokulya byo kuliko badge ya Uganda Halal Bureau yabyekebejja ngenda siiga ekifaananyi kitono nnyo ekisingayo okubanga tukiyisaako amaaso ng'emazzi getunywa nkola mu Uganda Halal Bureau tugenda kusatifyinga mazzi ga Uganda ga mazzi ga kampani emu babuuza amazzi tugagazaki amazzi gali halaali tikuliko kusala tekuliikoki
jalla jalaluhu amazzi ago getugula mumaduuka genda ogaggyemu chupa ogasse mu glasi eya white bulungi ogateekaawo okwate n'amazzi agavudde ku ttaapu mu nyumba yo ogasse mu glasi ogatunulire gano gaba kiwa nnyo gano getugula kubanga bagaddamu ne bagasengeja gano agaffe getugye ku ttaapu naki tegaba pyuwa nga gano genda ogezeeko obusengejja obukozesebwa babukola mu magumba ag'ebisolo bulwebogera ku bisolo shali ebeyingirawo era tonategeera kati kyokka nga ensolo esinga okukola obusengejja obulungi eduniya eno ensolo esinga okukola obusengejja yembizzi kubanga yo embizzi emu eyinza okuba obusengejja bungi ente nene ku mbizzi ate ente eyo yonna mu bunene bwayo naye okuba obusengejja butini kati bana bagula obusengejja talina budde obuliwo bwonna mu mpe ngende n'obwo mazzi gendeese kati bwekibanga n'amazzi ate nga gali halali gamanyikiddwa nago nga gakwekebejja ate buti ebisigadde kubanga amazzi oli yandigende nti amazzi ate gende tebagasala siga nti yesaze si musiraamu laki amazzi gokka gokka gakwegendereza وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته